tetwagalanga kwogera bigambo bitalina bukakafu yadde omutwe n'amagulu. Waliwo ababadde befuula nti bebamu ku bafuula Bobi Wine kyali olunaku olwaleero. Kino kingaganudde okuva gye nvudde ng'ende nnoonya obumu ku butambi obw'abantu abaaliwo mu budde bwa 2017-2018 Robert Kyagulanyi Bobi Wine lwe yajjira ku by-election n'afuuka memba wa Parliament ow'Ekyaddondo. Abamu ku baaliwo yali mmeeya mu Lyanyama. Kamaloku akatambi ke kano okawulire. Bona amaloku kawulira w'ojja okutegeerera ku Mpuuga, Abedi Bwanika, Bobi Wine n'abalala abali mu ttuluba lya Mpuuga ne Bwanika ani yeetaaga munne. Omanyi bangi babadde bulijjo boogera nti Mpuuga kaagenda NUP egudde. Naye nga tebamanyi nti Mpuuga yajja NUP already weri. Era bangi baali bamanyi nti bwagobwa ku bwa leader of opposition buli kimu kigenda kwonooneka. Abeebitiibwa mengo be yakola nga bwe beefuula okuba be bali mu kulwana ate ffe Bannayuganda kye tutaddewo ekijuna ne mengo in general. Katambi ako kaka. Teri yo mubaka wa parliament yali nyawa Bobi Wine Ekyaddondo. Balaba nye mukulalira bamulika emabeka. Nze kamwa kwogera yasini omugenzi mukuma akalulu bankwasa muluka gw'ekiteezi nasula na kumuti ne yasini kauma kubanga baali bagamba eni ali mwegenda kubira ku kiteezi n'abamu kati baali sayiji eri nga batukuba bwe tuva Ekyaddondo Bobi Wine mukulayira n'agamba mukyala we Badwe n'abasindako ojja kubaako pulezidenti awenzije ekigambo ekyo Bobi anyanjulira Lubongoya nga tukyali eri. Kakati Dr. Bwanika kwenyendo kutuka kwa tava angakomu katavo kafe nga tuka wandika musomi mwabasigano muliba hivu ofa no musomi banja hivu pentu manya katavo wetu waka wandika kukuba mugetu elatu andulida baba gendo tuweka tako baruongo ya vayevuza wemuma muli musipako Dr. Bwanika kanchikubu hivu nawe tetuari kulese kumange vizigu mbifana garani liyo mungu yungira kwa enako numa nyo tiawa hivu batumaze mwa amani chino mchitegele bogenda katonga ba hivu ba doktor balo simanya kuru ovuno bogenda na jena akumbi simanya nandala lawyer ingi itimat accountanti bogenda buli wamu ba hivu katati doktor ye nyini ya yawe mudensi nga gamati echivina chitambuli la kubalu bongoya echivina chitambuli la kubantubo na so jagala okujja yenjala wakati Bwanika atacha kuba atomera butomezi ali misigaide dimiza yo muhoza guddewo office bara munega shumba bagiyingide balina bu pistol mubareze era ke tunakole nsobi ngaje narabye Masaka timu ya muhozi ne yingira mu office ye chimpatira ne mugireka atene mukubagana ku yaffe ebebe omalo biulira. Kankuongere ne kano na koku otebuliro. Kyongero kulaga nti Katonda gwe ya wadde ne bwofube mirundi mutwalo okumule myokwe yongera yobo malabu debu. Mbawadde video eraganti Abedi Bwanika agobeddwa abantu bekimanya kabonera. Olwebyo kwe bayimirira omuntu yenna gwe balaba alinnya mu kkubo lyabwe lireeta enkyukakyuka. Beteftefo kufafagana na ye. Temuchitua lanti ba na Uganda tebate gera babufu okira kumirembe jiri mwemwari mbabalida. Katumalo uli lakano. Nkomeo nkuongere vikira kwebio. Lubale uwe chikabwaji. Awakagu ayagara guwaku ata. Atete mubuza bibuzo. Asoboro kuwa tasingo bukuru. Asoboro kuwa tasingo butu. Temumubuza lwachi. Tewalo nzefe. Kakati, nembi obufuzi, waliweche baita amasanyarazi. Amasanyarazi, mubi obufuzi jegava ne jegako. Gaku ato omuntu. Bwe gaku ata omuntu. Mwichisere chokiriza, nti yalika amasanyarazi. Kawanga semogere yalika amasanyarazi. Abana abato wano, abakata nikogobele obufuzi chote bachimanyi.
nti kawanga semwogerere yali ka masanyalaze mu kinana yali ka masanyalaze mu kyenda mu mukaga masanyalaze ne gatuka ne gagenda besije najja masanyalaze ne gamukwata besije taina nyoki yakola masanyalaze kumujja kunimbira yajjane ne muletera masanyalaze besije kisera kya masanyalaze ne kigenda tacho akite yadda mbere 16 katuyino kukikiriza nti amasanyalaze mu kisera kino boya galobato yagala galiwo hono bo kyagulanya kakati Dr. Besije wabaya galo kuyamba okugusa struggle ye ayino kunonya amasanyalaze je gali obukugu bwe n'obumanyirivu bwe kubanga obumanyirivu ayina bungi mbi obufuzi ngo je ko bine byo kuvuganya yayingira government nga muvubuka mutomi ya 29 weyatanikiro kubera minister adumi denkambi okuli ye kasijagiro experience ayina mpitirivu kakati obumanyirivu bwe ndowooza nti bujja kuba bwa mugaso nnyo ku ludo lu opposition nga nonyeza amasanyalaze we gali omanyirifu bwe nabuteeka mu nkola mukobere okusinga okugamba nti ate naye kajje akomewo avuganya kubanga mutawana gwa jjo kufuna ngabo mvuga nti akaluka wane bangali fulenda ate kijja kosa nabana abamulie mabega ba honorable semuju ba Elias Lukwago nabalala kastana jja naye ne yesimbao ate nga avuganya ngavuganya honorable Kyagulanyi ero kiraba nti mukaluka 2016 banabi afuza amu abefudi sibatia nokola batia nokola bekakadala ke kam ne candidate wabwe poa sindi poa yali musajja mu binisi yina amasanyalaze ge byobufuzi ngate tunne yongerayo Sheikh Ashraf getambudde nayo mulombi wedduwa gwewe nine embera moyite tali nunji munonye ko kunamba ne bobera bweru wegwanga ajja kuyambako okubigonjolera banji nnyo babadde betwala nti boba kitalo banji bogedde bigambo bingi. But I want to remind you, omwaka guno gwonna kuva 2022 ekibiina ekyogerwako ye NUP oludda oluvuganya government luyina ebibiina ebiwererako ddala kumpi 20 oba 25 aba 24 ebibiina bingi naye olwaleero twalibadde lwaki attention iyo ne grabbingibwa newe bwa NUP kubanga kye kibiina ekiri ku mulamwa era kye kibiina olwalere kino okwogerwako kubanga nakugambye omuyembo okuli ebibala oba omuti okuli ebibala gwe bakanyugire nkonyogo tewali muntu addukira wantu watali kalungi akalungi je kaba buli omuje yeyuna olwalero kalimu NUP with or without a few people abeyita ba academic giant abeyita ba political giant abeyita ba manyirivu abeyita abetutumu ekibiina kikye yongerayo kubanga tuyimirira ku value je twatandikirako tuyimirira ku musingi gwe twatandikirako ogwo kulwanagana n'obuli yake ogwo kulwanagana n'obutemu ogwo kulwanagana n'obubbi ogwo kulwanagana n'effugabbi ogwa kulwanagana n'obutabeera na bwenkanya mu gwanga era omuntu yenna avayo kutwega takonge ebigambo bye bigatte tofali kwekyo kye tuliko oyaba munnaffe ne bwabanga tayambala ngaffe kyenva nabateereddeyo ebigambo ebya tinka jjo honorable tinka shimire banji ne muyomba naye temwategedde nti bino ebigambo byentaddeyo bitugattako oli ne bwaba tayambadde ngaffe ebigambo byayogedde byabadde bitugattako n'olwekyo buli muntu yennanga ebigambo bye bitugattako tewali kitulobera ku sharinga njiri ye ate olulala bwayogera bitatugattako tetujja kuteekayo njiri eyo kubanga enjiri eyo batetugattako oyo yenna ayogera ebigambo nga bigatta kuffe kwolwo aba munnaffe bwatuuka tayimu n'atwefuulira olwo abatakyali munnaffe olwaleero kye tuva tukuba bampuga be tubadde tunywa nabo betubadde tulya nabo atete tuli mu kubakuba wabula tuli mu kwogera reality ku bo if they can refrain and get back to normal we are ready to go kyava Bobi Wine ya gamba bwe bakomangawo mubagalanga nyera mba welcominganga temubagobanga kubanga banji abatukola kefujo bwe bakomawo ne tuba welcominga naye omuntu bwakola ensobi n'alemererwa okwetonda n'akanya kwewozaako akanya ku byonoona bwonoonyi. We've talked enough. Kamala okubaleka
rugaba bampere birungi ebikiro buguru bw'eggongolo niwe mujja kadata abanyongerere w'olufukunya. Tudingane mu video yeddako, mubere bulungi, mbagala nnyo, mweraba.